Nazi kuno okutta n'okusiba kiba kya kive nnyo okutulugunya bannansi naye yo seri tiba habulwa mutabaisirwa mutabani wakalekeza ensireta muzezedde ensanga bisibe lukwata simbya mu bakulembeze bonna bakafuga Uganda yakyasinze okutta n'okucunya n'okumalako eddembe ly'obwebange ly'abantu mbuuza muzungu ki eyali avuddeyo n'amuvunaana muzungu ki eyali amunenyeza ku bikolwa byakola taliiwo kubanga emabega alinayo ekikookolo ky'Omungereza yamuli emabega kubanga yamugamba akola kino na kino na kino na kino nze ngenda kubaakinga ekyo kyo njagala mukitegeere era mukitegeere bulungi nnyo mukifune bulungi mutwe gwammwe y'ensonga lwaki bw'ogatta ebikolo by'Omuseveni byakoze okuva mu myaka gy'enkaaga teri amwogerako ne tujja myaka gy'ensanvu teri amwogerako azatta tugenze myaka gy'ekinaana natta bannayuganda ddala baganda abawera akakadde kamweru weero teri yakyogera kuwa the records tewali azogera naveru weero mu 1993 naasindika abanyarwanda banne ne badde Rwanda ne batta enkuyanja y'abantu eyasukkane mu kakadde kamu n'ekitundu Museveni ne babbi banne tekuli gubanyiga ku kikolobero ekyo ensi teraba teriiwo oba tewali ayogera lwakuba nti Omungereza yali emabegawo kintu kino era nga ngeri gye tuli mu .com era abazungu bano batya nnyo obbalamisa n'okuba muli ebikolobero byakolesa mu Africa bwe tutaveeyo kujjayo bwino wa mutembe mukuba ku mmeeza ng'ekimala kimala tugenda sigala mufuge era tugenda sigala nga tutta ekyokulabirako ekirala Museveni wamala okutta abantu e Rwanda azze atemula bannayuganda bannakabala abadde bamuvuganya n'atuuka n'okutta bannaddiini nga teri amwogerako n'atuuka n'okutta abantu ba prominent people in Uganda nga teri amwogerako ne speaker n'amutu natta buli kimu ekyeta teri amwogerako nakatolwaliro ali comfortable nnyo olw'okuba nti ayina omuzungu akoze eki amubaakinzi nga teri emwongereza ekyo ng'akimaliriza essaa zino we twogerera embeera eri mu Uganda yakafanda lingedde ly'obukadde naye teri wadde omuzungu asobola jyogerako naddala omwongereza olukuŋŋaana lwattamawanga agaali gafugiddwako oba agali mu lusolo muno wa Bungereza lwatudde emmanga eri njagala kubuuza ggwe musajja wa Kabaka ne muzaana wa Kabaka enguudo ziwalabye ku mawulire waliwo enguudo ezeefaanaganyiza n'eziri wamu e Uganda nga bano abali e Rwanda bava eno ggwe muzaana wa Kabaka ne musajja wa Kabaka omusajja ono omugwira bwe yazze bwe yatuuse ku boode eyingire waabwe lulimi ki lwe yayogedde amazima gali nti omusajja yayimiridde n'abuuza baganda be mumeze bakiyita sime mwaramuse muraho neza era ne badda bamukubira engalo bulungi nyo bamuddamu lwadde tetulubusa omuzzukulu waabo bennyini abali mu tutulugunya naakola ekiwandiiko ssemuwandiiko ku butuko gwa twitter naagamba mwali luddawa abatuleekaanira nga kitaffe oba famire zaffe zinoonyaobubuddamu mu ggwanga yenna yenna azannya ku famire yaffe ayagala ogikyankalanya tujja kukulagirako bwe tujja kutta oye muzzukulu waani ye mutabani w'ono naye nga byatuuse waabwe ku nsala eyingireyo bamubuuziza oraho neza era n'akidda bulungi mu Lunyarwanda era n'ayingira njagala kubuuza gwali eyo enguudo ze walabye ku mawulire oba ku butabibwa waliwo oluguudo olwefaananyizako ku nguudo eziri e Uganda sente ezikula enguudo ezo zivaluddawa we nkugambira gwa gawumbidde ng'okyali awo okyakanudde amaaso ng'ensi bagitwala olaba ojja kifuwa ng'okizza munda nga nze sirumiddwa nnyo nga ggwe bw'olumiddwa atannaggula bwongo obwo ddayo weetegereza obutambi obwe weetegereza omusajja engeri gye yatuusebwawo ku butaka n'ebigambo mutabani we bye yayogedde bikuzza luddawa omuntu asinze okuleeta obuvuyo mu nsi yonna gwe bayita Omungereza ye muntu
awa ebyokulwanyisa abantu mulwane muleto obutabanko mu nsi zammwe mudduke ate mugende mu nsi nabo saba asayiramu ye muntu yomu ate yabasindika mudde wa mu muddwane mufireyo.